awandiika firimu za NRM abo wandiika oba gwa wandiika obulungi bali ne bazisoma bubi. Besigye Andrew Mwenda wajja n'otugamba wano Besigye abadde agenda kutta Museveni e Kenya. Omu yekka bw'ati bwe mba muzanya firimu mugizannye omuntu emulumye ku mutwe agambe naye mweyamu eri direct. Besigye yali agenda kutta Museveni ng'amuttira Kenya aveeyo ajja awambe Uganda. Oyo aba muzanyi wa firimu. Ennaku zino ndowooza mulaba nnyo firimu temuli bize. Bw'amaliriza bwe mumuleeta wano temwagenda wa Besigye kukebera kwaza byakulwanyisa, mwagenze ku NUP. Tukiteeke wabbali. Temunnaba kukwata Lukwago kubanga wa FDC era temunnaba na kugendako owe kwazaayo. Owulira firimu bwetambula. Temunnaba kugenda wa Ssemujju Nganda. Bano bonna bakulembeze bemmenya ewamuli ati. Temunnaba kwazaayo, temunnaba kugendayo, mwakute ba foot soldier. Lwa parade, just parade. Kakati ba foot soldier be mwakute. Bo tebannaba kwagala kutta Museveni Kenya. Naye ono yayagala okutta Museveni ng'amuttira Kenya. Temunnayaza wuwe, temunnaba kugendayo w'abakulembeze balala aba FDC kubanga Besigye si yakulembera FDC yekanga omuntu kibiina. Temunnakwatayo muntu wa FDC yenna. Ne Besigye bwe mwamukomyawo wano temunnaba kumutwala wuwe agenda balaga ebyokulwanyisa we biri ewuwe. Banaye tutegeeramu kale akatonotono. Firimu mugikole nga erimba mukko nga omuntu alwawo gitegeera. Ne kino kiraba n'omwana omuto. Abantu babayisaamu amaaso, abantu babalaba. Tosobola kujja ku TV n'otugamba Besigye yali ayagala kutta Museveni amuttire Kenya amala gyawambe. Abalwanyi. Kakati kambuzeemu bubuuza jjajja mwami omusajja omukulu yali yekka. Yatandika n'abantu 27. Besigye luno olutalo nga wakabi okubanga yabadde alulwana bw'omu muntu omu. Ekifo ky'ogende wa Besigye munoonya abakulembeze bakulembera nabo FDC. Mujjeyo mucekinge mujjeyo ebyokulwanyisa. Mwagenze kutwala banuupu. Mwaze ku kitebe kya nuupu. Bannange enaabawandiikira firimu. Banaye tulaba mutuwemu ku katiibwa akatonotono. Bino bwe tubyogerako twogedde bubi. Mwogera mutya bwe mutyo temuyinza kwogera ku gavumenti. Kale katubuuke ng'embaata.